komyo okubanga nkutusa ko byetaga okumanya awaso Emmanuel Ugandan Lifestyle ko mukutuko wangalira amwe bale nyo kubanga muti followinga nokutuwa obudde bamwe nebirozo byamwe muri bamanyi nyo nyonyi nidala muri bamanyi nyonyi dadala mbagala nyo byemukola byemkwasaganya abano amanga mayimba buza ako Debbie Mrs. Godfrey unonoreso kiraba Debbie mukyala wa Godfrey oliotya Debbie Mrs. Godfrey really good Natasha Shamu oliotya ne Nachide Justin kansubira oli bulungi muri bulungi nyo twala be fefe busi smallest rapper yomuko apa form is obulungi dala ku sheyo fefe busi mumanyi bulungi nyo guy who is who ne nyimba za kubazo na fefe busi mako gwede ya singo kwetika maulire ngafulumiza endongo ya nazi yabaita who is who najanga vuma uli muntu nabaita ba makanika nabaita bachi yaza na performing very good na tukubaka nyimba kwetika reality na atugama radio ya singa okuyimba echo reality na atugama anti shiba ne bato eino kubera ego na go reality naye mchukuli cha beda yaso kune unyisa munti yakakanya kumvumuka omuto fresh kid na atugama anti fresh kid si muto eyo reality kakasa kazo kaulile mukaula be reality singa radio yimba reality eyo na yo reality Teriyari singa lebi yoyimbe yoriyarite Na wagambi ya soma liyarite Toshikidu simu ana moto yoriyarite Toshikidu simu ana moto yoriyarite Na yari talented yecho liyarite Obi wali na yagana wa president liyarite Nende kuru tamuwa gida liyarite Na wali yarite Mgenu maso Mumu ulide Gatu kwa kasanga fresh kid Bwatali muto. Eyo ne fefe busi. Omwana nyako mzavu. Nova ndo gama disi muto. Olokuwa ali rap game. Man. Fefe busi. Lakuba nti yatunga meta ita talented echo nacha chikiriza. Nata kumoko na alumba. Na tugama nti amasasi tegali yo. Eyo te yali reality. Jukira. Gravity yakubwa amasasi ebanga eliseka okatono. Yatuga yakubwa amasasi neche tumanyi gamu samukira busamukizi. Natuga nti kale kabuze kwa nafe katife busi yomu kuwakiriza namu abali abala banti teyali reality gwali mupango mupango jokira fe busi ne gravity nkolaga nabe tono nyu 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 ndala nga fefa agamba nti yasoko kwa nikira gravity hit sona zalina nivyo ne bawo kana so tiyako myoho ayaka tusiku dyo tawala guno omwaka ogali reality na hata komoko na ingiza amu mvu kono mto fresh kid okubanga muteka musonga za bakulu Wake Bender show was very, very nice. Abantu babaddeyo, baadigize, baadidde banywedde. Era bwe kutyo. Kaproblemu ko tukyagenda maaso n'okunyumirwa story ya Wake Bender ne concert ye eyabaddeyo. Mwe bale muwagira n'okulaika tufuna obaka w'abantu ab'enjawulo. Bwe baziboolesa n'okubanga batutuusaako. Nga talina musente mwana ali ttake. N'agerega ennyindo ya Chosen Beke. Ono abadde kyebiri. Oroku vandi mbirizi fili Anti size ESD Na yale chitone mwana mwechiri Matuala Eto kasi mwana Chama tuala Yo Anti mwana chama tuala Anti mwana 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 Soma naita.